Omulungi atulaba nkwaniriza nnyo mu kanyomero kano wetukutuusizaako embeera y'obudde. Omwanjuzi nze Lubega Micheal. Enkuba ekyagenda mu maaso n'okutonnya mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Era bwe tutulira ku bifaananyi ebyo ebikubiddwa ku ssemazinga wa Africa, bitulaga ng'omukuubo gw'enkuba gwongedde okuseeseetuka nga gusimbye mu masekkati ga ssemazinga wa Africa. Omuno nga mwotwalidde n'eggwanga lyaffe Uganda ekireeseewo enkuba okutonnya wano na wali mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Mu biseera eby'okumakya mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonnya, so nga ate ne mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo olwandagirize mu bitundu ebimu. Olwo mu bugwanjuba mu kaseese tusuubirayo ekire ky'enkuba, ebitundu ebirala yo tusuubira nti nno akasana kajja keera kwaka. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubira akasana okukeera okwaka mu bitundu ebisinga obungi. Wabula olw'eggulo embeera eno tugisuubira okukyuka era nga tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu ebyo ebiri mu masekkati g'eggwanga lyaffe, nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 29. Yo mu buvanjuba bw'eggwanga lyaffe tusuubirayo enkuba okutonnya ng'erimu n'okubwatuka okw'eggulu, nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 29. Mu bugwanjuba bw'eggwanga lyaffe mu Masindi tusuubirayo enkuba okutonnya. Mu Kaseese ebbugumu tulisuubira okutuuka ku degrees 30, so nga ate yo mu Kabaale tusuubira ebbugumu erya waggulu okutuuka ku degrees 25. Mu bukiikakkono bw'eggwanga lyaffe tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu ebisinga obungi, nga n'awamu ejja kuba ng'erimu okubwatuka okw'eggulu. Lyo ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 31. Bwe tweyongerayo mu bibuga ebimu ebiri ebusukkansalo w'eggwanga lyaffe, mu Nairobi tusuubira akasana okwaka, kyokka yo mu Dubai tusuubirayo pereketya w'omusana, nga n'ebbugumu erya waggulu tulisuubira okutuuka ku degrees 40. Ebyo bye tukujjidde mu kitongole ky'eggwanga ekivunaanyizibwa ku mbeera y'obudde n'olunaku lw'enkya tulindire mu budde bwe bumu. Nze Lubega Micheal.